njagala kwogera ku bakozi n'abakozesa okutwaliza awamu abakozesa bobeera oyagala okubeera ng'omukozi akuwa ekintu ekirungi naawe muyise bulungi era mukwate bulungi mbeera ng'omufaako mulage tino naye priority mwebyo ebintu bikuba omusoso waza kubanga ebyo bigenda ofuluma byoyagala kukolera ebifuluma bigenda kubeera nga ye yabikoze so kati oyina okubeera nga naye omusoso waza osobole okubeera ng'ofuna product ennungi mungeri yona yonesa yes okuva mu ye abeere nga bw'aba akola omwoyo gwe aguteekayo n'omutima Well, bambena mukanyiza kasente kakabere katono katya. Kamuwe mubudde. Atera kamuwe ngu. Gatotomulangide tokwogererako bingi. Songa atera n'okumwongeramu akamotivatinga. Akamuzze engulu. Si kibi kubanga ate nakyo kyongera okubeera okumufuula omukozi omulungi. Kyokka ate naffe oluusi tulina akamanyiira abakozi. Abakozi oluusi abakozesa baffe batuwa emirembe oba n'eddembe ne batulaga nti nno tebatulinaako buzibu oba batukotte bulungi. Tukafula muka manyiro na jogo netaniko kubeera nga abakozesa baffe ababa tukozesa tubayisaamu amaaso akugamba ekyokkola gwe n'okola kirala so naffe twesorting nga baliwe nga boba tukwata obulungi naffe tweyise bulungi tebali bye tuyina okkola tubikole nga bwe baabituwa era nga baabitugamba okkola tubikole tubituukirize nga bwe biyina okubeera oboolyawo n'okusingako so that nabo obuwayi bafunamu kafansonyi akaweera nga nabo batuukiriza obuvunaanyizibwa bwe nga bwe balina obutuukiriza society zonna zombi ku lunaku lunene olw'abakozi nsaba nti ffenna twetunulemu twekubemu tooki twesortinge abakozesa tubayise bulungi naffe abatukozesa naffe abakozi naffe tweyise bulungi tutuukiriza obuvunaanyizibwa bwaffe nga bwe tulina okubeera nga tubutuukiriza abakozesa naffe namwe mutuukiriza obuvunaanyizibwa bwammwe bwe muyina ku ffe ate naffe abakozi bwe tulina tulina kye twagala tukisabe nga tukisaba mu ngeri eri polite etali ya kuteekawo mbeera nkayufu waliwo embeere waliwo engeri endala enzikakamu sweet talking nga tusobola okukozesa okubeera ng'ensonga egguka naye kijja kuba kibi nnyo ate okutandikira mu giya eno eya waggulu nga ekintu tokigambangako mukozesa awo akozesa tukimugambangako tukimuyisamu naye ate nammwe era bwe tubibagamba bambi mubiteeke mu nkola mubiteeke into consideration naffe mugambe nti kale olw'ensonga eno n'eno n'eno kino ky'osaba kiyinza obutasoboka mu ngeri eri polite naye nsobola ku offeringa kineeno lwekiti ne bwekiti so ffenna tubeere bakakka mu oluusi kuba ffenna tuba bantu bakulu ku mirimu gino eno gye tukola